baloya wa Luwi bali mu kuongera kuteeka mwana mu kinnya basooka ne bamugamba akasonga katono nnyo tosobola kwetonda olowooza kooti ebansirwa okubagamba nti tubawaddeyo kapaati tubawaddeyo kagaapu kano mwogeremu ojja oti ate mu kamera looya ate n'otandika okwandamaininga omulamuzi nga nange Musoga ataasoma mateeka nkimanyi nti kye bayita omulamuzi aba n'obuyinza obwenkomeredde ku musango eno kooti mbi kati eno kooti terina kubaawo era twagala gavumenti eno kooti egijje gwani alagira okugyawo kooti bakuteeka mukomera baba baagala kukyusaamu ku mpisa zo kati baba nga abajja ku kooti okulwanirira ate basigala bavuma complainant tebakomye kuvuma complainant bali muvuma omulamuzi tebakomye kuvuma mulamuzi bali muvuma system amanyi kye bayita ozimba business neekula ng'ojjogera nti Zuwena Cakes buli omu n'amanya nti ebyo ate nze kambabulira ekintu kimu temugenda tiisa muntu yenna omuntu ng'abadde agula Zuwena Cakes agenda sigala ng'azigula abantu bateeka obudde mu bizinensi buladi oba ali okozeko bizinensi emmenya omuntu tagenda kuzimbira brandi y'emyaka 3 gw'ova eri mu lunaku lumu otandika evuma muvume olw'okuba olina following naye ng'eyo gye twagala Uganda egende olowooza abayimbi basanyufu omanyi abayimbi abakubira Bebe nga bamugamba oyo mwana musibe ye obwongo bwe bumugamba nti okwongera ovuma Bebe Cool kibayamba kiyamba Luwi Jobless wano Jobless yali mubbi tewabimanya nze Jobless natandika okumumanya nga yakava Dubai kakati kankubuli Jobless okuva wano ogenda e Dubai abasinga balowooza mbu yali agenze ku kyeyokola Jobless yali alina emigizanyo gye gyagattano Jobless ateredde butereezi nti yasemberera First Family kati alina okweyisa ng'omuntu ategeera luli be baali bakifeesi era nze nakyalako ewa ba Jobless mami wa Jobless wano nga tumaze okwatulaba ng'akomyewo nakyalako ewa ba Jobless mama n'agamba ati Jobless maama yalaba abavubuka Jobless bazze nabo okukyala ewaka nantunejjukira kati nze engeri gye nsomerako Makerere mbeera smart biki kati maama yantunuulira Jobless abeera smart anti abeera smart naye ekikoosi kye yalina ddeni era maama yaŋŋamba ekigambo kimu muno ki omwana wange oyo neebuuza amagezi gye yagajja okuwagira NRM n'agamba oyo Jobless bandibadde be bano bakidoba ba Bobi Wine abateekayo nti mu nkuba amasasi n'agamba mutabanyiize natunuuliranga omwana oyo nga ngamba ono omwana agenda fiira mu by'obufuzi Jobless yali wa street bali abakabi babaadi akabadde yange akakwata asa ababbi waliwo abaana nga talina mize gya kubba bantu kutta naye nga bali babaadi nga bali abavubuka abeewulira eryanyi oba bamanyi waliwo section y'abavubuka ababbi ne wabeerawo bano yefe abakabi kati babayita bagumite fe bagumite fe bannyini kyalo ye Jobless ongambayo ki abavubuka abo Dubai yali agenza kuba ki Jobless mu bulamu bwa Jobless talina amwawo mbwawo nembonaabona nentunda ennyanya nensitula amagi simanyi ate nenkola owa security okutandika okufaanana ng'omuvubuka ow'empisa nti kati ya meetinga Bebe Cool okola business ne Bebe Cool okola business ne Hamu ne Ajia C okola kati oli mu First Family Natasha akumanyi Muzeeyi yakumanyi kati obato kyasobola kola biri ayinamu ensonyi olw'ebyo takyasobola Jobless ayina empisa kati Jobless ayina empisa the excellent kati ayina ne driving permit Jobless yabadde abadde avuga emmotoka atalina driving permit nga bayitako ate basajja anti buli lw'otuuka ye Jobless yeeyogerera kiringa nze nti ffe tuba just na mpisa nti otuuka ku musirikale nagamba Musoga Musoga genda naye ate era tekingana beera naki na pamiti ekyo kiraga omuntu atandise okugunjuka mu mutwe kati ekyo kyana juzi nno wayise wiiki emu bwe nalaba Jobless ne driving permit ne manya nti kati ajjirira mu bantu abategeerera akaki okujunguka anti kati omanyi bano simanyi ndi gumite biki bw'oba omanyi ensi oli gumite tebalina kye bakugambayo kati ensi bwe kukwatako nebaako weekuteeka awo nomanya nti sinnabeera gumite yakunyumiza omulimu gwe yali akola Jobless e Dubai ebweru yali avuga bamalaaya yali waawuba yagenda eyo kwekweka nga ano giwunyeemu ngenda nnoonya Jobless alumiriza ebigambo byo Jobless wanagamba mu bifu yali avuga bamalaaya wenaleeta Jobless n'agamba Musoga ampaayiriza agenda ampaawire agenda ampaabire munoonye Jobless yaloya Luwira iti wali ajja kumpolereza agenda ampaabire bwe mba byenjogera bikyamu agenda ampaabire
Era Jobless ojukira eno story yatambula agenda kusuwira. Ulira ojukira eno story yatambula ennyo eyo no gayi abali basubula abakyala nga bagenda babakozesa ebikolwa biki. Kali Jobless ejemizayo jonna kye kibinja kye kyali yali eyo kati yavamu bibe kati kali mwana wa mpisa nnyo ate sobola kubeera na bebe kulu myaka 2 nosigala nga oli yungwe obano yakomawo ya system yasoka nagisigalamu yaita we yakomera ojukira yali atandise okwogera ne bebe era nokomawo kwe konna bebe yabimanyako era we yatuke Kampala bwati yagattirawo ne bebe kati era bwe yatuke Kampala already yaita kyakwatagana ne bali banyugunya be yabanga nabo mabadi fe bagumite biki ngatandise okujja mbavuka abamanyi nti yeso sobola kuba badi ngoli wakabi oli muvuka nga ebako kati Jobless era bo musango gamba mwani kagayi kaakabi swaga yiche kaina muka naye era nga asigala yesi ndi badi ndigumite naye nga awa abantu ekitiibwa ne bangamba wakando yakyusa kando yeti anta kando bate nagwako asya ha kumugongo mwakando tolekanga girlfriend wo wano nga Jobless ali wano tuli bachali naye sisobola lekano girlfriend wange dakika 2 ayogere ne Jobless kuki gotukanga Jobless mugambe mpe namba ya girlfriend wa Musoga mubuuzanga ndi olina namba ya girlfriend wa Musoga ajja kugamba ha bayida we Musoga mukwano gwange naye tanesigangako kutuukaawo Jobless wali wati dachi ekitone nnyo ng'olwo abaddemu n'ebimulumaluma ana anti nze bampayira anti bamneesiga nnyo engeri gye tuli bakyali bajja ne bampayira nti wayi nabadde ne muno naye ekitone nnyaga anti ebivuka tebibanna byakola okusinga kati ebirowoozo byonna nabyo Jobless yakafuna ebyokola wano bebekulu yamuwa emirimu bahamu bamuwa ku mirimo kati yagetinga kati kanda atandise obutagimalako nti abeera ne stress ye miliyoni 2 ana Jobless nno yakulakulanira ddala kati seba abeerawo nga alina stress ya miliyoni 4 naye wali ng'eddakiika ekitone nnyo akutwalaga yagamba guno omwaka ayagala hybrid kawundo evugibwa omwavu olina okuba ng'oyimiridde mune gy'avuga kati ekulaga nti muvubuka agenda akola ki agattagatta obulamu naye kati omuvuka wagambye kati omuntu kankubulira ekintu kimu nga bwe yayogera nti ayagala eyo emmotoka ng'ategeera bulungi teri amukase ekitegeeza ekitone nnyo mu bintu ebyokuvuga emmotoka emmotoka gy'aba alina ovuga ekitone nnyo erina okuba miliyoni 3 okudda waggulu ekitone nnyo Jobless yazifuna anti tosobola kwetunuzaamu kamera nogaa nti njagala hybrid miliyoni 12 kati oyo muyayi kati ko account ekitone nnyo asobola okuba nga alinako emiliyoni nga ekitone nnyo sobola obeerako ne miliyoni nga 10 tokubisa musajja katayimbwa ku mutwe hybrid ya sente meka ekitone nnyo 12 emmotoka kintu kitwala ssente kyoliikiriza kituufu kati omuntu nga Jobless omuvubuka ategeera abeerako ne rasta amanyi nti ssente baziteeka mu bintu ebikomyawo bw'abanga ebikomyawo abitedetaddemu n'atuuka ku level nti alowooza nti kati njagala vuga hybrid ekitone nnyo aba alina yale tetugiraba mu wiiki emu bashuga mami ne bagisika ekyo emmotoka Jobless no musajja mukozi ekyo siyinza muwaayiriza bashuga mami tababalirako nnyo mbugundi ekitegeeza bugundi gye bali okubeerayo Ala producer ako katebemu omusajja akwatagana n'abantu abuvunaanyizibwa kati ebyama bye bimu mbendino business kati olaba kati kankubulireko ngabwe Jobless alina girlfriend we atalina girlfriend alina ki tasobola bana girlfriend ekinene nnyo Jobless ye muntu eyamenya record n'akola ati ye muntu aba mu mukwano eddakiika emu n'ekitundu talwamu relationship ye eyaliko empanvu nti n'omukyala najje waka n'afumbako yali ya nnaku 2 era n'akubira n'essimu nagala ono ng'afumbye nnyo yekyanga bwekyanzi oba yessi bintu bye simanyi omwana aliko omuzimu ogumuwugula omukazi n'afumba ennaku 2 n'akubira essimu wayi Musoga ono ng'afumbye nnyo Mukalulu yali atya Mukalulu ate eyo Shoni yatukwatira bendera banga mulimu abamu abagenda okuzzayo baasi nga kukyala akuŋŋaanya abaana Shoni ekyenjawulo kyalina kiri bwe kiti Shoni yali bad naye ate abaana talinaayo wali abatali bad naye nga abaana balinayo Sky Soldier awezaayo fuso ey'abaana
kati ekalenga okutandikira ekalenga okalamojja awo kati mu 40 mu kasika enzobera mu nabana nga bana 40 poto yoka ate Eddie ani Eddie ono wabula sita gwe mwali naye ono wabula sita abali mu unstoppable anti abo asijja mwogerako kamuleke abo bali mu unstoppable tebali kuyaffe tudde kuyamwe Jobless ali ati nuwa je twatambuliranga mu campaign teri atajimanyi teri WSF atajimanyi teri muyimbi atajimanyi teri minister atajimanyi eyo ye motoka yatuka ku level ne president yali ajimanyi president we yayita abamawulire jazi with jajja walaba nti munuwa yaffe Jobless yali atudde ku side jeri nga atu representing side zeno ngeriyo Sean Styles nga atu representing muzeyo yali atudde wano mu audience nga Musoga Eclipse wali awo mu maaso atu representing so eyo bus eyo gundi fe twatambulira motoka yanjawulo si bus nuwe yaffe gwe kubira yo muyimbi omwana omubuuze nti nuwe yali mu kalulu nga teriko namba yali numberless oyiza gyogerako kibaja gamba tondete na bizibu ya nuwa tojogerako twalira ba kakosta nga kachimye omwomu ngalese kakosta bro eyo nuwa ekisooka yalimu abantu nga baba smart yalimu abantu nga baba smart bawunya bulungi ate nga babaamu n'enkalu ne Sky ali atya kubyoyogedde ebyaki byonna byoyogedde byotemyetemye anti bagamba ku mbaga tekubula musiwuufu era nakubuuze wali ogenzeko ku mukolo kati ate kati kambabulire buli muntu munsi muno alina omugaso gwe kati eyo baasi ngate gwe toyinza amanya mugaso gwa Sky ye yali atusinga okukola Sky kyamumanyiko era nga bagamba abo abaana banuwa weekend tebakoze bulungi nga mukebereko ku page ya Sky oba wakataliyo kyovola buli omu Katonda yatutonda nga buli omu ayina ki teyatu representing nga mukubeera smart nga yasinga okubeera shabby naye tugenda mu waka wano ku simu kale kyageze mtenda jali wekiti Sky yabeeranga shabby waka nga akola Sean Style waka yali akola katonotono naye nga musuwa ku musuwa Sean Styles yali akolera ddala waka ate y'omu ku baali basinga okukola waka atya waliwo interview gye nakoze ne Jobless Billionaire nagamba Musoga mu mulimo gwa Sean mwaji gutegeera luvannyuma Sean waliwo obulu bwatakkirizanga kugenda jukira abavubuka abamu bajja kulaale nga azze kulaba abayimbi ekituufu kati Sean nga abavubuka abo abalaba abawala n'abayita ng'ajja wano n'amunnyonnyola muzeeyi nga yagala asembere wali namunnyonnyola mu Sevenomics kati omuwala nagamba is a good guy kitegeza muwayiza kati omuwala oyo Jobless yabiŋŋambye nti abawala abo ng'atunulira Sean nagamba eyo n'omuvubuka bambi amanyi okunnyonnyola kati wano mukwewahaaga namugamba thank you so much webale okunnyonnyola obulungi nentegeera muzeeyi kati abawala jjukira balina ekisa kati omuwala wagambira nti naye okukwebaza engeri gy'onnyonnyoddemu nnyo obulungi muzeeyi nkufuna kankwebaze bwe nti tebyabanga bya kibuli Sean abawala be basooka owakana nti mumuwaayiriza be basooka owakana ku butambi nti mumuwaayiriza mbusibi tuyeye yes AI era naye yagamba AI n'abawala bennyini bw'obasanga akugamba AI nze mbamanyi abamu bagamba bamuwaayiriza era n'abamu paka nakati nuwa ya mwani muzira mubazira mu nsonga mwali mu silent bana Jobless nga muba mwetoola tegera wa bulide Jobless olumu yamperezaako ekisulumuzo mu dinisa buki anti nave eno bino bye tupapa akyaliwo olumu yakyali oyingira buyingi ffe tetwasulanga kayoola ffe twebaza Rasta yatulekerayo ekitiibwa kyaffe n'amawulire batopu b'e Kampala buli omu yasulanga bulungi tugende mu maaso kati nga Jobless waba asuze wali nsulanga wano Sean wali Sky nga wali Sky era nga atuwamu ka distance kuba yakubanga kirongo babiri Zize ndabye ebintu mu kalulu bye sirabanga Sky buli lusuula bagwanga babiri Sky wa mugo gwa Musa anti Sky bobo onoonya era bagirudi president bya discussing jukira Sky asoka n'agenda mu bire otegedde
kati era atuwe Sky lumu bamugobako ne ku hotel lumu mbuki anti yagikubaawo na nesa sana ne babuza kye kigudde mu gwanga manager ava mu lumu ngali bwati kali omukulu nyini kifabuza manager obadde kinga baliwo omuko oguze sibitegeera ndaba abazungu bagenda otuuka mu lumu ya Sky ng'eringa effumbiro bafulumya Sky tebamuganya na kusasula sente ze yasulidde genda so buli omu yalina omugaso naye nga bino byonna byatuyamba okumanya ensi yaffe n'okumanya abantu nti buli omu alina omugaso tomunyooma osobola osanga omuntu n'olowooza mbuki n'omujajinga naye ng'ate naye mu nsonda emu akukubirayo kuba wetwogera mu mazima tetwali tuweesa omulimu ekitiibwa ng'ebagamba abaana bebekulu baabo bazze naye ng'ate wekijja mu views nga ba Sky abo batukubira waggulu so buli omu yalina omugaso gwe ogw'okubeerayo so mbadde ngamba nti Jobless yali silent baana nga musobola omunoonya nga temutegedde wabulidde teyeetaaga na kunoonya okugambye olumu ekisumuzo akasukira ati ekisumuzi tubaawo twenyumizaamu ebibozi by'ekivubuka nga omanyi biki emisana awo wonna nga mwana ekyo nga kibimaanyi manyi nangamba okungumya musoga ngenda kutwala ebintwala awo nga nakava ku ssomero musoga ngenda kutwalako awo twekiro nengamba kale boyi wange nengenda mu luumu yange kati yali afunye akamaali nkufuna kati bw'afuna akamaali teyambuusa mbowaaye kati jjukira yali abeera n'ebisulumizo by'emmotoka kati essaawa zituuka za 12 muteerako message mwaye jebitushuwa tugenda biru yange ne mugaye kale tewali tabu kati saa bwe zaatuuka biri za kiro biri anti bali ye 40 mutandika okwetegeka ezo ku compound ya mugamba Jobless agamba blood clear naye amulaba ali bwati tali steady tamuka emirongo ligiri bwegiti akati saa ziwera nya kitundu ze tufulumao ne tandika okufuata balache yakabibi ki tugende tushakalemu ne tufatemu veno ngagalukana bye tuyingira kuyingira buyingizi rumu ya chaliwo msimanyi boyiwo wamusanga kumulaba chenalaba ndikinyumiza n'abaana bange chenalaba ngenda leta Jobless n'abaana ba ngenda leta Jobless bulo chenalaba ndikinyumiza n'abaana bange nafuna okutya nafuna ekyekango okimanyi kalebula asibya naye omusajja oyo kyemwewuunyako bagamba musimanyi wosanga omuntu musimanyi atya n'akankana yesigala ali bwati okimanyi kalebula asibya njenjogera nabirala na maaso gange wanabyegana anti kati ensi eno yakula nti waliwo tekinologi ne bwagenda mu kooti ki basobola okwata emunye zange ne baziteeka mu kyuma ne bafulakinga baaka ebintu byendabye nabo balizirika ku kyenalaba nenzira mu ddirisa okumanya oyo omwana ajoga yankola akantu mu ddirisa jjukira ebitanda bya gundi bibeera kumpi n'eddirisa bwebiti omuyayi yayisa wisi mu ddirisa bwati ekisulumizo kye nakusangayo nja kusangayo musoga ngakiridde ali kulya ebwayise ali mu mayuni kozi wange wakando ali eyo twali tulina stress ki nga bebekulu ateekako sente z'okulya ez'okusula togenda kweraliikirira mbu ate enkya omulimu gw'omanyi okeera saawa 3 ng'alina stress ki nakola ebintu abaana nga tuvuddeyo ngenda muleeta kyemanya agenda kujja n'ebbaluwa ya poliisi nga akuwaabidde kalebule anti kati obuzibu bw'alina looyo olina era walitandisa okubira balooya mangu obuzibu bw'alina ebintu by'ebitabo abigenda kitono kati kyayinza okumukola kiri kimu kumpangira bayaayi kye wayiga mu trendi eyo gye mwalimu gwe nga gwe musoga nze ng'omuntu trade eyo yanjigiriza ebintu bingi okusingira ddala naye sifunangako opportunity kumanya Uganda kwetoola Uganda yonna eno giraba differences zitulina ng'abantu mwalaba ekyaliwo ka video akaseculate nga kaliri puzzle ng'ayimba ng'abantu balinga abali ku byabwe Uganda eno namanya nti ffe nga bwe tweyisa wano si buli omuntu bwe yeeyisa ffe nga bwe twanyiriza abantu si buli omuntu bw'ayaniriza abantu
empisa zaffe size ezimu tuli munsi yemu so nayiga nti buli omu olina okufuna engeri gy'omukwatamu understanding mu layini ye nasobola okumanya okulaba enkulaakulana eri mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga Uganda abantu nga tebasobola giraba nga kati bw'otuuka e Hoima Uganda nga teri kibuga kirina nguudo nnungi nga Hoima teri kibuga kirina nguudo nnungi nga Kitugumu teri kibuga kirina nguudo nnungi nga Kasese ate era balina democracy weesanga nga balonda gundi neggulu naye mulungi nnyo ebitundu ebyo birungi nnyo bikulaakulanye ndowooza Hoima eyo bayinza ogiwa capital city emyaka egijja anti bazimbayo ekisaawe ky'ennyonyi Hoima stadium ogiraba amafuta ebintu bingi bye bakoze Hoima awo era nsuubira mu myaka egijja bayinza ogiwa city okwongera okureducinga akavuyo mu Kampala basobola okuba Hoima eyo kuba amafubo bagasetinga bulungi bagakola bulungi nnyo watuuka naye nolaida ngo Brad ene Kampala tuli mukweri muzeeyi yayitanga waggulu nga ffe tuyita wansi buli koona ya Uganda nene nti waliwo twatuuka ne tuvuga ne tukubira bebe ne tumugamba Rasta tulabika tubuze n'atubuuza muli wa tugenda gundi naye tulabika tubuze n'agamba mukalakate emmotoka ekkubo lye muli ettuufu muli ku katuufu mukalakate naye ng'ekkubo lye tuvuga lya ttaka naye nga wawanvu so Uganda woogiraba ku maapu olabanga akasa katono naye nga nsi nnene nnyo n'okusinga bw'olowooza ebyaddala nnene nnyo n'okusinga bw'olowooza so n'ekintu ekirala naffe twafunanga obutakkaanya ng'abantu kibaawo kya butonde kati nakiyigamu ebintu bingi nti tewejjangako omukwano olw'okuba munyiizeemu okunyiiga kubeerawo naye enkya kati ffe kyatugattanga nga munyiiga leero naye ng'enkya mulina okukola nkufuna kati kyatuyamba nnyo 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 nti ne bw'oba onyiiza otya enkya oba muno olina omusonyiwa kuba mugenda tambulira mugenda kuddamu era musigale mu so kya bugunjufu nnyo ne bw'oba onyiiza otya otyo n'osobola okusonyiwa munno era bwe tunaba twogera ku Valentine tujja kwogera ku kintu ekyo inshallah tusimbule eri kiboozibozi awo tubadde tuli ku introduction Bannayuganda babuuza Bebe Cool omusonyi Bebe Cool atwala ebintu ize ki ekimulemezzaamu Luwiraiti ng'oli wa Gagameero Bebe Cool asonyiwa Bebe Cool gwe bavuma n'akivaako n'akola ebiddako lwaki alemezzaamu nnyo Luwiraiti ekibadde ekibuuzo kyo naye ndowooza obiwulira njagala nkuddemu nti Bebe Cool teyakwata Luwiraiti nti yamuvuma otyo wabula kampani ya Zuwena Cakes yateekayo okomplaininga njagala twawula ebintu bino musoga bibiri Bebe Cool brand company eyo company Bebe Cool company ndala otyo era ng'etwalibwa Moses Sali nkufuna eri company ndala bagiyita Zuwena Cakes etwalibwa Zuwena Kirema oba ontegedde omukyala wa Bebe Cool so company gye bayita Zuwena Cakes otyo ye complaininga nkufuna tugane maaso y'omuyimbi Bebe Cool ali affiliate wa company gye bayita Zuwena Cakes nti oli mukyala we ate mukyala we si muntu wa mawulire si muntu wa kukola interview kati omwami yajja n'akomentinga ku nsonga zino on behalf of the wife otyo okitegedde so bwe kiri bwe kityo so company obadde mu mawulire ojjukira Zuwena Cakes eyo nga bagigulawo Zuwena Cakes bagulawo akaduuka nga kali ku kkubo katono shero kukyambuka kiriwe kaduuka katono biki kyemaye kekezo yatandika zikoleranga waka ngo azireetawo ku dduuka kaakati abantu bakuba obufaananyi edduuka ne bateeka ku social media ku Twitter gyebiri ku X nga bagamba omukyala wa big size munene agamba ye extra large agamba ye biki mukyala we abeera atyanga ali mu kaduuka we kati akategerekeka mwakolera keeke akaduuka n'omunaku ow'ebwayise asobola okukapangisa yadde bawange ye big size ne business okukula tolina kuvayo buvina ozimbirawo arcade nti eno Zuwena Cakes kyali olowooza Bebe Cool talina sente zizimba arcade ne bagiteekako nti Zuwena Cakes ozisanga wano Bebe Cool sibasira azirina olowooza lwaki baatandikira mu kaziga akamu nga bamanyi nti omukozi ajja kusasula emitwalo oba 2 omwezi renti awo ayinza okuba emitwalo nga 7
keke ziba zigendamu wetukuza bakiraya nti ebirala bijje Chebasa kufokasinga ko yes nti omuntu Zuwena azimbye business ye from one Kazigo from one mukozi saa zino Zuwena alina abakozi bagenda mu kuba ku buli dduuka lirina abakozi buli dduuka lirina abakozi abatuulawo abatunda keke babiri gattako abaana abatransportinga keke ozitwala ku dduuka gattako abaana bakola mu sales gattako abaana bali waka aba baking so alina abaana bangi beemployinga saawa zino kati katubale abaana abiri ekitono katubale wetutu ekitono neto baze waliwo abawaleeta amagi ba supply aba supplying amagi aba supplying ingredients ezo zonna zibateeka mu cake bonna abo bali ku company Zuwena kwe bakola ki kwe balya kati gwe okeera ku macha because olina misunderstandings ne bebe oba yayogedde gwe kyotayagala gwe nolowooza nti obusungu bwo ojja budaivatinga obuteeke ku Zuwena Cakes anti mbodi mukyala we Bebe Cool alina omuntu yenna gwe yali avumye gwe yali asibye ng'amulanga nti lwaki wazze no discussinga bye nakoze ku live sinnamuwulira waliwo gwe anti ya Bebe Cool yatadde alubamu oli najja n'ajogerako bubi alubamu n'amusiba lwaki mbale sikirabangako because Bebe Cool amanyi ali mu showbiz bw'akola ekintu balina kidiscussinga tugende mu maaso bw'odiscussinga ekintu nga tovumye you are analyzing something nga tovumye nti alubamu ya Bebe yagitadde naye okusinziira ku kyendaba kati olaba bwete kati ate waliwo ebiyimba bibi that is not analyzing ebyo byanjawulo awo now you are attacking a brand naye gwe bw'ojja n'otula n'ogamba nti yatadde circumference naye okusinziira ku audience ya Uganda n'oluyimba lwe yatadde nti tulowooza nti oluyimba luno lujja kwetaagamu time okupenetratinga mu bantu kuba abantu baffe abaawana Uganda balya pakumpanku baagala nnyo ekidongo ekyo ne Bebe Cool kale yadde tomuwaanye nti oluyimba yakubye ekiki era atunula n'agamba nti analysis gw'okoze ekituufu oluyimba lujja kwetaaga ka time okukula mu bantu kuba audience ekyo ekintu ebadde tekoze eki tekirina n'oli ajja kujjaga ebiyimba bibi oze brand ya muntu gy'oliko business ya muntu oli mu kukakanya mulimu wajja ekyokulya kati oli bwakeera ku makya n'avuma Zuwena Cakes bali abaana abiri boyogeddeko plus kwe balya bangi just twogedde biki abo bali abaleeta amagi biki bonna kwe balya n'omugulu mwennyini CEO Zuwena brand ye gyatoberedde nti saa zino alina ne branches oba ogiteekawo oba ogikakanya wansi ate n'olaga nti okikola nga teweesikanamu gamba banankola ki anti Bebe Cool yanyiiza Bebe Cool bw'aba yakunyiiza gwe lumba Bebe Cool Zuwena Cake gireke because tekukwatako Zuwena Cakes company eyawukana ku company gye bayita Bebe Cool ezo company ebbiri za njawulo kituufu zirina just affiliation nti bannyinizo bali wamu bawamu nenga company Bebe Cool company ya njawulo ku company Zuwena Cakes era Bebe Cool wagenda mu mbongo agenda bibye ono wagenda mu keki era bazuukuka ku makya oli avuga amadiye n'afuluma n'agenda mu mirimo gye oli naye n'akwata benzi ye n'afuluma n'agenda wa mu office ye keke Bebe Cool takola cakes Bebe Cool muyimbi Bebe Cool muyimbi takola cakes Zuwena Cakes Zuwena yakola ki cakes era yali responsible ku Zuwena Cakes tugende maaso kati bavubuka bannanga abatulaba bubokeera ku makya mu bintu byonna nkuwadde ka background ka Zuwena Cakes nga njagala kulaga gwe omuvubuka akeera ku makya ovuma business y'omuntu nga tomanyi gyagijje obulumi bw'abalina ku mutima ngenda kuwa example eyiyo wali otandika omulimu guno nga tosobola ku affordinga kamera tosobola ku affordinga microphone gye tuli mukozesa nga tosobola nakubira muntu nti jangu nkoleko interview najja kituufu wayita mu bulumi bungi okuzimba erinnya nti saawa zino osobola okubira Bebe n'omugamba nti Rasta nze Masembe musajjawo n'agamba Masembe kyakiriwo ng'ombuzeeko n'ogamba Bebe n'agamba ogamba kinti Rasta mbadde njala kukyazaako ku YouTube nti Masembe omanyi wiiki eno ndi busy naye jangu next week
okukubira bebe n'akuddamu ebyo ebigambo otaddemu time ekituufu effort yagirabye kati oli bw'ajja nsaawa zino n'atandika ogamba Masembe oyo nno mmulaba ali bw'ati ne bw'ati n'akwogerako ebigambo ebikujja ku kiraaya nti wo bebe kuulu bw'owulira otya bubi oyinza ofiiringa hape n'oyo omuntu era oba omulowooleza ki kugamba kati mukolere kiddala oyo kati saawa zino nze ondabye abaana bavuma bawemula nga banoonya views neffe twasalawo nti katutambulire mu layini entuufu mukama wagenda otuteeka wajja oli bwakeera ku makya saawa zino najja nampaatikako ekigambo gy'omusoga ali bw'ati akola kino ne kino mba sigenda vaawo bulungi naawe kuba olina ky'ozimbye because issue eriwo kankubulira abaana abo abavuma abantu ku social media oto naddala abavuma abayimbi nkufuna abavuma ba celebrity abavuma naddala abayimbi batagatinganya abayimbi bano lwa nsonga bakimanyi nti abayimbi b'e Uganda bafeedinga ku bafaani ba bivulu kituufu bo bamanyi nti bwe naavuma omuyimbi ajja kutya okunsiba bw'olwokuba abafaani bajja mukyawa mubambi jjukira Uganda erinamu ako kabambi bambi yamusibye bafaani bajja mukyawa bagenda ogende mu kivulu kye mu bivulu naye ngeri gye twagala Uganda egende olowooza abayimbi basanyufu omanyi abayimbi abakubira bebe nga bamugamba oyo omwana musibe asigaleyo musibe nga bo baatya kati balaba bebe ali mu position egunjula kati ebivulu byonna yabiyimba buli kimu akikoze talina kyatalabye kati ogenda muvuma ki mulanti abayimbi abo n'amawulire amabi gabakolera nga tebagakoze ku nga tebagakoze ku nkufuna amawulire amabi gakolera nga tebagakoze ku bagakolako wootegeera mbu tegakola gakola gabakolera naye nga tebagakoze ku amawulire amabi ogalaba obeerawo naye repercussion yaago ngenda kuwasaga ngenda kuwayo saga emu ojjukira olutalo lwa Alien Skin ne Palaso omanye embeera Palaso gye yalimu nga video ziri ku social media nga alumbyewo omuntu n'ejambiya empulira gye yawuliramu kali ya Palaso ekyali kyekimu sente Palaso ze yali akyajinga za kyajinga kati byakyukamu so amawulire amabi malungi naye nga yatulendinga nga buli scrollinga Palaso Alien Skin biki naye after ki ekyaddako kali ekakkana nti omuntu waba yali ayimbira miliyoni 15 kati agenda kuyita 7 because waliwo n'abantu abagamba nti naye ate gundi gwe tubadde tukwatagana naye akole lwaki okoze ekyo ekikolwa nga gwe bata obutambi bwo ng'oli mu kwegatta ku baana b'abandi bw'obatiisatiisa ng'ogamba mbu amawulire amabi n'amalungi gakola tulina okufumiitiriza mu bintu ebimu tebakulimba ebyo twegumya bwegumya mbu simanyi amawulire amabi n'amalungi gakola nkufuna teri muntu afuna mu kumwogerako bubi obaani oba ayina erinnya oba bakikozesa na busiru oli n'akikozesa busiru mbu bijja kunkolera mpaka ddi nsobola okuwa example y'abayimbi abakiridde ku ttaka ng'ebibaleetedde ebyo story mbi tuwe babiri njagala tusigale ku layini yetuleese saagala kugenda mpaso nkuwaddeko example waliyo omuyimbi nga wawa ekikolwa ekyakolebwa nekimuleetera okukkirira nga yali wakabi naye nga abantu ne batandika kulabira awo nti awo yali bw'atyo nkufuna oyo ali bw'atyo ng'abantu bwe batyo bajja okulaba so bavubuka bannaffe Masembe njagala tuleyo ku mulamwa gwaffe ogw'abavubuka nga bwe tukozesa intaneti bannange waliwo ebintu bye mulina okumanya nti bikula with time tolabanga Musoga Eclipse ng'avumye Masembe ayogedde ku Masembe naawe nolowooza nti olina moral authority ekikola anti Masembe yavuma Musoga talina kye yamukola kati ekyo kankikubuulira Bebe Cool bw'akola live oto n'adiscussinga Chameleone n'adiscussinga Bobi Wine alina moral authority ekikola as well as Bobi Wine as well as Chameleone atya balina moral authority ediscussinga Bebe Cool balina n'okutaba kudiscussinga okweyisaamu eggaali balina moral authority okwekola ne Bobi Wine alina moral authority eyisa mu Bebe Cool eggaali
Otyo Bebe Cool alina moral authority eyisa mu Bobi Wine egaali. Chameleon alina moral authority eyisa mu Gundi egaali. Tugende maaso. Gwe ng'oyagala omanya nti toyina moral authority bayisaamu gaali. Beera nga gwani. Jingiwu. Beera nga gwe jingiwu. Oyiseemu egaali. Industry yesooka okugamba nti wayokyeza walaba ekyatuuka kwona omwana eyavuma Bebe. Bamuyita ani oyo wenvaawo n'alwala yani? Kasajja Lwazi. Kasajja Lwazi. Nyali ndierabidde. Walaba ekyamutuukako. So ate yennyini ekugamba nti gwe tolina moral authority evuma Bebe. Evuma Bebe Cool. Kati ffe ekyo kye tuwerabira gwe olw'okuba Bebe Cool yayogedde ku Chameleon gwe naye Musoga n'olowooza mbu olina moral authority ejja mu kamera okudisikasinga Chameleon mbu olw'okuba Bebe Cool yamudisikasinze. Nkufuna. Olina okwepimira level yo. Nze nkoma wa nina disikasinga ani. Mukwano gwange n'oyo gwe njogera ku Basembe gwe ngenda kujja nkusabule nkuteeke ku ttaka. Kubawo kuba essimu nkubawo. Abagaga tulina beeba mugende era ogenda kubira Bebe. Nange nja mukubira. Nawo mugabe Bebe twabadde mu lwali. Okubira amu nange nkubeyo. Okubira Jasini nange nkubeyo. Nkufuna. Okubira gye bali nange mukubira essimu. Bamalize nga bagambye amwesonyiwe. Mwe muli bawamu. Naye kati ogenda manyira Bebe. Nga n'abasookerwako mu bulamu be bakubira essimu. Ngasimya mulimwani. Oyenda manyira Bebe nga gyo yabadde ayogera ne Museveni ekiro yekola eyasembyeyo. Ye muntu gw'oli mu kulowooza nti weesobola naye. Kati olina okwepimira. Tugaana opima level zaffe. Tugaanye opima ffe ku social media. Tugaanidde ddala okupima. Kati ngenda kuwa example y'oyo omukyala eyavumye jjo Bebe. Ku kooti. Bebe ekintu kino yakyonnyonnyodde bulungi ndowooza ye yabadde akinnyonnyola mu Luzungu Luganda. Ng'akozesa Oluzungu n'Oluganda nga tebakitegeera kanti yamutusinze nnyo. Bebe yagambye Luwirate namusonyiwa. Naye nange nabadde ndi awo nga ndaba bakoze eki? Bannumbi. Bamuzizzaayo. Ne ngamba kaninde looya ajja akole ki? Annyonnyole. Looya najja nannyonnyola n'agamba nti ate bali mu kifo ky'okusaba beyiro okulemera ku kya beyiro baleete Baculiti biki bate bagenze bali mu kuteeta fakita ndala. Ovuichi fakita endala gye baleeta eyongera kuongezaayo kesi. Bebe Cool baleese fakita ki? Bagenze nga baleeta nti Luwirate bali mu muwozesa mu kifo ekikyamu. Nti omusango gwa Luwirate balina guwozesa nakawa. Tegulina kubeera mu ekyo ekifo. Now that is another issue. Kati ovudde ku kya beyiro ky'olina ofokasingako. Kati ate oleese ensonga endala. Kati ate omulamuzi mulina osooka okudisikasinga ensonga. Kati abo bye balina obidisikasinga nga Luuya aliwa wabweru. Munda kati oba oli mu kuyamba musibewo. Oba mweyongera. Naye nga Mugundi eyaggwa baabasaba baleete Baculiti bameka? Babiri. Mu kifo ky'okusaba omulamuzi katayimu baleete Baculiti ababiri. Bo ate baleese fakita ndala. Lwaki muwozesa mweno kooti? Ko omulamuzi agende yeebaka ye wiiki 2 ajja komawo. Ate tutandika owulira. Ekitegeeza nti ate bw'anaakomawo bagenda tandika wulira bipya. Kati ate deni looya nga balooya batunyiigira ndaba batandise baagala kusiba ba content creator. Ate mubayisizaamu baagala kwata gundi. Ojja otya ate mu kamera looya ate n'otandika okwandamaininga omulamuzi. Nga nange Musoga ataasoma mateeka nkimanyi nti kye bayita omulamuzi aba n'obuyinza obwenkomeredde ku musango. Oba asazeewo mu butuufu oba mu bukyamu asobola ogamba nti genda weebakayo emyaka 2. Twalirabanga abantu tugamba Bebe Cool yasiba Luwi. Naye nga n'abalamuzi ba Luwi. Balooya be. Bakoze ky'amanyi osibisa Luwi. Because nga gundi bwe yayogera talina kikyamu kye yayogera oba nange bangattako bangatteko. Oyo omukyala Zubeda. Ekye baagala omukwala. Zubeda yagamba balooya wa Luwi bali mu kwongera kuteeka mwana mu kinnya. Basooka ne bamugamba akasonga katono nnyo tosobola kwetonda. Olowooza kooti ebansirwa okubagamba nti tubawaddeyo kapaati, tubawaddeyo kagaapu kano mwogeremu. Oba musobola okwesonyiwa oba tweyongereyo. Kooti bulijjo ekikola ekikola because ekimanyi nti we tugenda mbirala gusobola okusinga n'ogenda emyaka. Looya n'agamba wakana akasanga katono kajja kuggwa. Weetonda ki? Omwana ne bamuvuga ne bamuzzaayo. Nkufuna. Ne tukomawo ku gundi endala. Kakati okusinziira ku mulamuzi bye baleeta ebintu bye bakola bya kisiru. Oli kwoli alina okutuulamu ng'oli mukolokota.
kati olwasembyeyo eno kooti mbi kati eno kooti terina kubaawo era twagala gavumenti eno kooti ejijje gwani alagira okujjawo kooti ndi kanso ebyo ebintu oba bamanyi omulamuzi tabiraba ababyeyo ennaku zino amasimu agajja kati omulamuzi ebyo wabiraba oba gwe omulamuzi gwalabye ebyo kooti bagijjewo era eno kooti era eyo omulamuzi wa kisiru byakola tebiri mu mateeka oyamba kiraya nti woyongera muvunzisa mukomera oyongera kubaga agirabireyo omwezi kati maama wa gundi muganda wani muganda wa Luwiraiti otegedde nti omuntu gw'olwana naye tumujja mumusobola otyo mu kifo ky'okujja mu kamera nogamba nti owaaye taata bebe muganda waffe yakola ensobi naye tukwetondedde tekiriddamu kubeerawo tusaba omwana bw'oba gw'olemezaamu omute anti yabuuza kino bebekulu kyebasoose okukola ye ne famire ye okuvuma obuvumi kati ekitegeeza bebekulu ye balina vuma muvume ye bebekulu balina vuma muvume tekiba kirungi kuvuma buntu ye kyagezaako gamba ye bebekulu balina vuma muvume kamubuuze kati ye obwongo bwe bumugamba nti okwongera ovuma bebekulu kibayamba kiyamba luwi kimwongera mukomera ekirina ekimuyambira kuvaayo because we bakuteeka mukomera baba baagala kukyusaamu ku mpisa zo kati baba nga abajja ku kooti okulwanirira ate basigala bavuma complainant tebakomye kuvuma complainant bali muvuma omulamuzi tebakomye kuvuma mulamuzi bali muvuma system mutandise okuleeta simanyi nalabyawo kansala simanyi kansala w'erubaga mutandise kuleeta ba politician mu musango kwongera gubijja omusango guli ku birala ate mutandise leeta ba politician n'abantu abali politiko bagenda funa interest mu musango jukira olinayo video ng'olina ba politician bewavuma kati ate mutandise oleeta aba politician ku kooti kati mujja kuba muli awo nga ne politician yagamba nti kati bizeemu politics nayo kesi yange nange kesi yange ekole ki nange ekintu kyali kitono nnyo bwetowaze nti bannange bebekuula omwana aboneredde tusaba otusonyiwe otyo mama Luwi najja mukale n'agamba bebekuula tusaba oba gwolemezaamu omwana musonyiwe aboneredde ate mudda mu kamera gwe basoose ovuma oyo mukyala yennyina ate naddeera ku keeke n'avuma nate era nazo yaziyisizaamu eggaali buto amanyi kye bayita ozimba bizinensi oyo amanyi kye bayita ozimba bizinensi neekula ng'ojogera nti Zuwena Cakes buli omu n'amanya nti eriwo ate nze kambabulira ekintu kimu temugenda tiisatiisa muntu yenna omuntu ng'abadde agula Zuwena Cakes agenda sigala ng'azigula omuntu ng'ayagala Zuwena Cakes agenda sigala ng'azaagala era ekituufu akiraba nti mwabadde mukola empisa embi ku brandi y'omuntu mwabadde mukola empisa embi ku bizinensi y'omuntu tebakulimba mbu mugenda nnyo bu sympathy card mbu simanyi tukeeke tuziboole teri agenda kubeola Zuwena Cakes tugenda kuzirya mbu kino kigenda zisuula ate kati bwe nkubuulira serozi Zuwena Cakes ze yakoze ku Valentine's Day ezo ennaku zonna Zuwena abadde ali waka nga bafumba keeke zonna zawedde oda zifuluma ku mwezi oda zabadde zifuluma ku Valentine's Day ng'omukazi tawummula mbu ono si yasoose ovuma Zuwena si asoso vuma abaluwi babuuza si asoso vuma Zuwena naye ono yavumye business teyavumye Zuwena byanjawulo bulu abantu bateeka obudde mu business buladi oba ali okozeko business emmenya fetulinako obu business ka business kasika ne keesika amagoba tegajja okutetenganyiza mu kimu tekikola nogamba oba bizinensi njigale naye nojjukira nti wolina okujja ekiddako kati oli bwakeera bukeezi ku makya ssebo ng'olw'okuba ki tebigenda kola ate kati bro intaneti eno erina otereezebwa etya tutandika okugikolamu ekyamakulu bino ebintu bye tukola tebitugattako ebyokuvuma waliwo content agattako noba ng'ofunamu akasente mwewe tutagenda maaso n'okuleka omuntu ajja avume nga bw'ayagala ajja avule nga tebigenda kukola okukakkanya abantu tebigenda kukola tulina okuandastandinga ki kye tulina okukola omuntu tagenda kuzimbira brandi y'emyaka 3 gw'ova eri mu lunaku lumu otandika evuma muvume ng'olw'okuba olina following nati nze aliko views ezo oziraba anti ogikola neekuwa emitwalo 4 okola video neekola akakadde nkufuna naye obeera awo tebalemeddwa ofuna ayinza ozannya omuzannyo ogujjayo kikyaganya naye video ze tezina views mami zonu
Ye atalina mutima gusonyiwa yabaaki. Okakasa talina mutima gusonyiwa. Anti abalubi be bali mu kubuuza. Omukyala tewamulabye eyabadde wabweru wa kkooti. Anti era kye mbadde nkugamba. Ye abuuza. Bebe Cool kye yabanyonodde. Ye yakola ogugwe n'asonyiwa balooya bamwe bakoze eki. Ate bali muvuma mulamuzi. Omulamuzi bali mu kulingiza mulamuzi. Bali mu kumulengeza. Gwe ogamba otya nti ono soga mufulume. Ate gwe olw'okubaganya okuggulira ate otandika kumuvuma. Tokomyawo ovumye famire ye, tokomyawo owemudde abaana be, tokomyawo oyongedde vuma bizinesi. Ono n'ebisulumuze byagenda kukola ki? Mugira mubeerayo paka emunaategeera ekyokukola. Era siru babuuza ye Zuwena tavumangako. Yali avumyani. Ani bo be babuuza. Yali avumyani. Ekyo kibuuzo kibuuza. Ebbanga Zuwena lyabaddewo. Njagala ompeeyo kiriipu emu nga Zuwena atunudde mu kamera alina n'omuntu gwa discussing. Ekyokuvuma tukireke oyogedde na kinene okukisembeza ku linnya lya Zuwena. Abasaidi ya Lui babuuza. Anti kyenjagala. Njagala omwana andetereyo kiripu. Tolaba nti nange ndi mwavu neyiye. Ntaddewo miliyoni emu. Njagala omwana andetere kiripu ataginge Gagamero TV. Leta kiripu ngambe nti musoga kiripu yino nga Zuwena adiscussinga gumu. Sina kumuvuma naye nga atudde mu kamera alina omuntu gwa discussinga. Kyokka kye njagala. Miliyoni emu agirye? Miliyoni emu njirina ngenda gimuwa. Kiripu nga Zuwena alina gwa discussinga si kumuvuma naye nga ku discussinga just. Nga atudde mu kamera nga agamba bannange gundi oyo. Zuwena aba ali ku interview ayogera ku kintu ekibaana be baawe famire ye. Ye life gyatambuliramu. Interview atana nazikola ku birthday. Kituufu. Baana be famire ye. Nelinya ndowooza Zuwena talina na kiripu nga ayogera ku linnya Bidandisali. Kwega nesazaala we tamwogerangako yadde wantu wonna mu kamera. Siwulirangako kiripu nti awo Zuwena n'ayogera ku Mamizu n'ayogera ku Bidandisali. Sezaala we. Muzeeyi Bidandisali. Simulangako na mukawe ng'ayogedde ku nnyazaala we. Kati omuntu ata discussing akona nnyazaala we na sezaala we mu kamera. Ta discussing akona muganda wa bbaawe mu kamera. Kuyinza otyo muleeta mu katemba wammwe. Bano basussa. Kamanyiro kaasukka and then n'ekirala. Kino njagala nkibagambe. Ye Bebe Cool bulijjo bakibagamba nange ngenda kibaddamu. Mukole byonna toyingira famire ye. Muvume nga w'oyagala. Muvume. Mutyobole nga w'oyagala. Yingira famire ye. Ate nga n'ebyokumuvuma nabyo yabigobye. Nabyo yabigobye yagambye akamanyiro kasusse. Yabigobye. Kati ayagala bamukole batya? Kati olaba stage z'obulamu. Kati Bebe Cool agenda ava mu showbiz oyo ow'ekisiru. Musimanya amawulire amalungi n'amabi gaba malungi. Brandi wewe yatuuka erina okubeera protected kuba kati saa zino Bebe Cool omutwe ogwo manya abayimbi abatunuulidde ye okugyayo ssente zaabwe mu campaign bangi manye bannamawulire bokka abatunuulidde ye bangi omutwe ogwo gumu ng'ovudde kwabo gw'omanyi bantu bameka abalya ku gundi ku bizinensi ze gwe bali bangi gw'omanyi bali abakola ku kyuma ky'amayinja enguudo gw'omanyi ye baakolagana nabo baminisita mu ebyo ebintu ati gojja wano ku social media n'olingiza omuntu tomanyi ate abaana bagenda funa obuzibu nti ogenda kukola ekintu Bebe nga kimukakkanya bantu balala bakwekolereko nga sina Bebe ekintu kye tutaagala nga balaba ono tumulyako ate gwe oli mu kutyobola waliwo yansanga juzi n'aŋŋamba nemwe muli bavubuka lwaki temubeera ku saidi ya Luwirate biki muvubuka munnamwe ne mugamba bino si byakubeera ku saidi ya Luwirate ngaase bunze nze Musoga Eclipse kampani gye nkolamu bagiyita Bebe Cool gwe bojja n'ovuma kampani gye nkolamu kati nze nkya Bebe Cool aba tafunye kivulu nze ngenda surviving ate oba onaalya mukama wange alina funa bizinensi nze okola olyoka okubeera obulungi kati nze lwaki olowooza era kino nze nkibagamba nze nja kulayinga naye emabega mu mbeera yonna amwati mwe muli bavubuka banne lwaki temutula ne mugana naye rasita muvubuka munnaffe musonyiwe anti muvubuka munnaffe musonyiwe alaze nti brandi kwe tuli agenda givaako kuba tekiri mu kukwekerera ye brandi kwe tulya ye tali redde kwetonda Bebe Cool bw'afuna obuzibu saawa zino mukosebwa nammwe tuzirikirawo nanti mukosebwa anti kati
yalina ATM card yaffe kati abamawe bonna abakoze akalulu abayimbi bonna abakoze akalulu bamala bawulira nti Bebe Cool yalwaddemu omusujja bonna kyovola mwaba musabira ebibi waliyo 10 abasabira biro wakuwangala nnyo bali lipazo bonna bali ku mavivi taata wa Bebe Cool lipazo wazuukuka kati tasooka kwesabira Rasta mukama nga yadde family yange ngebeera obulungi leero tuyambe Rasta gy'abagenda atuuke bulungi kuba yayina ssente zaabwe bwavaayo tunazibanja tutya kale tukirowoozaako kati gwe golooza mbu ekyo era esaala zaafuna buli lunaku muganda wange social media nnyo abavubuka speed nnyo kyovula abakola n'ensobi nosanga omuntu nga tanatuuka yadde okugula vitizi ng'aguze Subaru ali mu markets nenga ne vitizi tanatuuka jibu nga ojimuwa amafuta gamulemu nena agaka ngene ndagala kibwatuka social media yetuvuga speed olwokuba gundi yaguze gwe tomanyi gundi yani gwe naye njala kubanga Masembe tumanyi Masembe yani emabega we eriyo empaji ziri zitya Masembe osobola okubeera wano nga bw'ofunamu obuzibu waliwo osobola okuba miliyoni 10 ne zijja nga gwe ekitwalo naye kati olw'okuba mbu Musoga akusanze mwembi mutudde kusula moto mutumizza emmere ey'omutwalo wano eya anti wano ne kajuisa ak'olukumi Musoga n'atandika olowooza nti bonna muli ku level y'emu nedda Masembe asobola okuba nga alinayo eka 2 ez'emwanyi mu kyalo gw'olaba omusajja mubeera naye tabeera akakaawo nti enjala emuluma oba kino Bebe Cool nga ye omuntu yeyagana okiteekawo ekiriwa mbu mmwe abantu abalina okunsembeera mulina okumanya we mulina okukoma oba ffe Bannayuganda tulina obeezi lugezigezi nakamanyiiro Bebe Cool yawanya Bannayuganda freedom yabawa nnyo freedom nti Bebe Cool ye binga star yakitegeera nti star alina okwogerwako mu mbeera yonna then n'ekirala Bebe Cool alina omutima omusaasizi ekyo kituufu alina omutima omusaasizi omusomo naawe wali omusobezaako kati kye kinagambye nti oli alumba nga tamanyi relationship tamanyi nti gwe Bebe Cool asobola okutonera n'agamba Masembe musajja wange kamuleke ensobi yabaddewo naye katukite kituufu obulamu ne bugenda maaso kati gwe naye n'ojja n'ovuma toyina musajja bw'omwese mulina we mwemanyi olw'okuba alabye na Masembe akikoze naye n'okikola kati kyekimu kati Bebe Cool yakireka nga oli ajja n'amuvuma n'amuleka n'agamba yamanyi so as long as talina kyakoseza family yange talina kyakoze eki akole byayagala naye akamanyiro kagenze kasuka nti ate kati bakafuuyiridde ddala akamanyiro nti naawe ateetaagisa oli ajja n'akola ki n'ayogera kati linekkomo lirina okujja kyova olaba ne ddaada yamutadde ku kalabba by the way yamugambye ddaada fayiro yonjirina fayiro yagikola ddala girina yakyogedde naye yamugambye gwe vuma yadde Masembe n'abanga kavumye Bebe Cool ne waba tavumye Musoga vuma buvumi Munnayuganda yenna nawaba yakazaalibwa n'omusagala kuddamu kulaba ng'ovuma omuntu yenna kola analysis zo kola biki n'esagala kulaba ng'ovuma omuntu yenna yena akulaba oto ng'ovumye omuntu yenna ne wanaabeera Musoga wanaabeera muntu wa opposition fayiro ngatako ngenda zisitula kakati gwe vuma otutunulira mu live Bebe Cool gye yayogedde gye yakoze ku lunaku lw'Essande mulimu ekintu kye mbali njagala Musoga twogereko nga ffe abavubuka mmwe abavubuka vidiyo za Genozoganya mwazikubidde enduulu musaasanya kugamba laba Genozoganya naye ng'ebikolwa mmwe abavubuka muganya byogerako Musoga ebyabadde mu vidiyo ebikolwa ebyali mu vidiyo ya mwana mulenzi oyo nze nabiraba ne ndowooza nti oba nabadde ndoota sebo obadde oloota gwe wali obaddeko mu kifo ng'oli ku Katonda nali mbaddewo nobeera wali obaddeko moment n'ogamba Katonda envaano kino kikyeddira omwana kye yalimu omwana w'obuwala naddala ogwe yagamba musobola okufumita nengujjamu amaaso oyo omuwala yali awo ng'agamba Mukama ne mala nfuluma wano siddamu wadde okulinnya mu ekyo ekifo si kulinnya mu kifo sijja kuddamu genda mu luumu ya musajja
era oyo muwala asobola okubeera awo nga kati omugamba nti ogenda mu lumu ya musajja ng'ekyakina ku mutwe si kintu okimanyi ogusajja guwanvu bwe gutyo gutunula bwe gutyo mbadde nnyo kufumita gwe nenga abavubuka mu Bebekulu bwe yagambye omuwala yali mugezi yaliko mwoyo mutukuvu nga buli muvuka kyayogera mugamba akkiriza bukkiriza tamuwakanya tamulwanyisa kubanga akimanyi ekiddako era abo abawala abadde abakaka sekisi ng'abateekamu eyo fiya n'abakozesa ku mpaka ekyo ekintu bavubuka bannaffe kibi togezangako okukaka kye bayita omukazi sekisi bw'agamba nti saagala kireke mutendera ki oba girlfriend wo oba malaya oba kika sitakugamba nti saagala ne Bebekulu yakibagambye ne waba malaya nga agambye nti saagala neekubye akuddize sente zo mwawukane nga baabigwo kuba ekigambo okukwata mukazi kintu kibi nnyo kisoundinga bubi nnyo kirina entiisa gye kiteeka ku mukazi obulamu bwe bwonna. Bebekulu yayogadde lwakubamba ye wa NRM ate oli wa Nuupu. Kitegeeza Bebekulu talina kwogera ku bikyamu bigenda mu ggwanga Uganda. Muna Uganda. Kuba ate era Bebekulu y'omu yabadde ayogera ku bantu abali enguzi abalya biki mu ggwanga Uganda nga tayitizza muntu yenna. Live yabadde nnene. Yabadde nnene ng'ayogera ku buli kimu ekikyamu. Waffe tupikingamu kye twagala. Abantu nno tebategeera lwaki Bebekulu ajja okwogera ku ebyo ebintu. Si nti lwakuba talina byakkola. Era mwamulabye buli dakika simu ye yabadde evuga. Simu yabadde evuga. Ebyokola alina bingi. Naye emyaka gy'atuuseemu gye emyaka gya responsibility eri eggwanga. Omuntu bw'oba okula tulina stage eyaffe kati gye tulimu. Kukyakala kutandika kola mulimu guno okola guno naguno onoonya tanamanya kituufu kyogenda kukola mu bulamu n'otuuka w'ofokasingira ku gwe ng'omuntu nfunye ntya omukazi biki bw'omala ofuna omukazi n'otuuka ku level nti kati nina omukazi n'abaana kati kulabira abaana kati otuuka mu egyo emyaka 5 myaka 47 48 Bebekulu gye balimu otandika n'okola ebintu ebiri responsible to the country otandika otakinga responsibilities eri ensi kati Bebekulu akimanyi nti bwenjogera ekigambo bagenda kiwa attention bagenda kidiscussing. That's why he comes out and talks about these things. Tajja nti talina byakola. No, he comes out, talks about these things because he knows he has that influence. Kyekiri kyenali njogera ku Ntambi mistake gye yakola ayogera ku numbers. Musimanyi gundi alina numbers bweziti gundi amusinga bweziti. Ekintu kya namba ekyo bakibalira mu influence. Gwolowooza lwaki Bebekulu ateekako live oyinza oba omusinga following ng'olina miliyoni emu naye bw'ateekako live bw'ati abantu abayiika okujja okumulaba gwe tebajja alina miliyoni omanyi lwaki he has the influence kyekimu nakibalaba omanyi mulina be muyita ba musical analyst nga bye baanalyze nga tebabimanyi bakola mistakes ez'ekisiru oli najja n'akugamba oyo omuyimbi asinga Bebekulu muli kimu amusinga kino n'omutunira n'omubuuza kati nabalawadi amusinga ebivvulu tugenda byogerako ebyo nabalaba nga bakompeyalinga Joshua Baraka ne Kenzo. It is very wrong okutandika okukompeyalinga Joshua Baraka ne Eddie Kenzo. Lwaki? Ekisookera ddala bano abayimbi bali different bakola ebintu bya njawulo bajjamu errors za njawulo. Omuyimbi buli time jajiramu eba ne advantage yayo. Kituufu. Nti Joshua agenza okujja nga internet epikingidde ddala mu Uganda nga internet ekwatidde ddala mu ggwanga. Kenzo we yajjira tugenda tujirya nga internet tutandika ntandike. Bebekulu we bajjira nga teriiwo totally. Kati kankubuuza ekibuuzo. Bebekulu we yayimba ku show mu London ng'ekisaawe ekyo kijjudde ba influencer abaliwo by then abayimbi abamanyi abaliwo by then n'ensi yonna nga show bonna basita abakabye mu Africa bonna babaleeta nga Bebekulu yali omu ku bo by then singa social media yaliwo nga bweriwo tudde olowooza Bebekulu yandibadde munene kwenkanawo show yali egenda kuba nnyo
okusukka wali kakati olina omanya nti buli time ebeera ne advantage ne disadvantage zaayo. Temu ya Bebe Cool yali nga newokola ekyakabi kitya gwalina okikaka abantu kunoonya radio ne TV okukikaka abantu. This time around osobola okiteeka ku social media. Kati kankuwe n'example endala. Tulina omusajja atambudde ensi nange ze sigendangamu. Ono omwana anyway omusajja yazina. Anyway Muzeyi Kawato yakola ki? Yakyusa Kiwato. Kawato. Okitegedde? Yakyusa Kiwato. Atambudde ensi nga omuyimbi wota gigenda nganamu. Zona nga yenga agenze kyusa ki? Kawato. That is the power of internet. Chameleone tebagirina. Bebe Cool internet teyaliwo. Kati golooza singa bagirina. Ku hard work gye balina nti basobola n'okulinnya basi ne bagenda. Nga mu omuyimbi wammwe kati ennyonyi ya miliyoni 2 okuva wano gende Kenya n'okola promotion. Babeera wano mu Nnyonyo nga bali mu kwegatta. Chameleone hard work ze balina ba Bebe Cool nga balinnya ne basi. Basi za Biden teziri mu wifi teziri ate nga bagenda nga bayimiridde. N'atambula paka e Nairobi. Ne bakola ebyo. Olowooza singa ba breaking through mweno time. Senga kati kiralamu. Singa ba breaking through mweno time. Naye basobola okuzoganya Biden n'abali e Kenya ne bamanya nti Uganda eriyo omuyimbi wati. Ali Rwanda n'amanya nti Uganda aliwo omuyimbi gwe bayita Bebe. Tanzania ne bamanya ne Nigeria mu West Africa ne bamanya nti Uganda eriyo omuyimbi gwe bayita Bebe. Tewali social media ng'olina kwerwanako kufuata TV na radio. Kati social media weeziri osobola n'okubeera wano n'osindikira Pera. Email n'omugamba Pera mu Uganda star I want you to host me on your live. Kituufu. Osacrificing eyo dollars zolo akukyazi tebasobola kikola. Ne omusanga naye yepima ku Bebe mbu simanyi biki. Buli kijja kiba ne advantage and we must appreciate them all. Buli omu kyakoze abakikoze. Tosobola kukijjawo. Temu ya Kenzo byakoze abikoze. Ne Joshua Baraka byali mukola yabikolera akyabikolera ddala. Ne tulina omanya nti buli time ebeera ne advantages ne disadvantages. Kyovola aba wane Uganda. Osobola kujja n'obikola byonna naye tosobola kujjawo ba big 3. Babikola ne bigwayo. Anti buli kyogezaako okukola bakugamba nti foundation y'abano gy'oliko. Ne ogenda n'oleeta Grammy 8 bakugamba foundation y'aba big 3 gy'oliko. Gy'oliko gy'otambulirako. Ekyo nno buli mbasatu era buli kyokola bakugamba ekyo nno Chameleone yasooka okikola. Ogenze oyimbye Gaboni Chameleone yali yayimbayo. Okoze eki wagenze London n'okola ki? Bebe Cool yayimbayo. Kusho ya Mandela emyaka bwegiti. Buli kyokola no influence bakugamba eva ku bano kuba n'abasatu. Netuganya bawe bimuli byabo. Yes. Ngobuzibu buliwa. Problem eri kuba analyst abefuula nti bategeera nnyo naye nga bye boogera tebabitegeera. Be basooka nafuya kino. Be bafooka nafuya abayimbi ate nga nabo tebakola kye balina kukola. Kati kankubuuze. Music waffe obutagenda international. Abayimbi baffe obutabeera international. Fenenso bitu tugiteeka ku bayimbi sikyo? Naye ng'olowooza okukuza industry responsible y'abayimbi bokka, responsibility y'abayimbi bokka. Njagala nkubuuze Masembe. Nigeria ekuze. Music waabwe akuze. Omanyi lwaki? Feba YouTube ffenna abaawano. Tulowooza tukola ekintu eki. Kimu. Musoga akyaza Masembe, Masembe n'akyaza Musoga. Enkya n'ensyaza Jobless naye n'okyaza Jobless. Nange ne muleeta. E Nigeria. Kati saa zino tulina abayimbi twabafuula ba blogger. Nti waliwo wana abayimbi nga buli wiiki alina okola akantu. Ate sikamusi bubiri. Kituufu. Ye industry gye twagala egende ki? Mu maaso. International. Aba Nigeria bakimanyi nti industry ba collective effort. Tekibeera ky'abayimbi bokka. Gw'oli mu kukaka ereja kitakambu lwaki toli international. Naye nga bwana agenda e London agenda kusangayo ba Desope. Adesope tagenda kuwa platform kusinga mu Nigeria. Tasobola. Kati gwe YouTuber nawo okozeewo ki Ugandan music okuba international. Kunafuya. Okozeewo ki okulaba nti industry ebeera international. Peka nyine tunafuya. Kasiriye tukozeewo ki baani ba ani waliwo Jacob Omutuuze. Gwokozeewo kyo okulaba nti industry nebeera international. Lwaki Uncle Sandy bonna ba analyst be Uganda. Gwokozeewo kyo okulaba nti industry no ba fono kirekedde bayimbi. Nti ya Lydia Jasmine wasitukaana okugenda a promoting album ye e London agenda kusangayo ba YouTuber bonna
nga ba Nigeria abava mu Africa kati bambi oyagala atandikirewa ate nabo balina aba Nigeria abavudde eri nabo kwagala pushing kati gwe muna Uganda ngagenda kusaba omutwalo gwa $1 okuwa interview kati gwe oyagala Lydia yazijjewa anti ne Lydia wa komawo wane Uganda fata no tumusaba interview nga ateekawo okwematira because naye alaba ajja teekawo okwematira kuba alaba gw'okyaza abantu bamunafuya bamulagambwa aliroko ate nga gwe tolina kyokoze kumuyambako kugenda eri Masembe gwe bogenda e London engeri gyonnanyiriza engeri si engeri ya Dosope gyagenda okunnyanyiriza tolaba nti Diamond Platinum agezezaako byonna abikoze naye era atuuka mbuli obusajja ne buga ne kamuwa interview naye nga tekaagala gimuwa kaagala giwa mu Nigeria munnaako Sound City ilituukayo ba Nigeria be bagirimu teri yadde present omuna Uganda mu Sound City kati gwe nga tonanyenya muyimbi mbwe abayimbi tebali international balina mpayo ba international presenter babiri e Uganda abapushinga music mpayo ba international presenter babiri e Uganda abapushinga music kati ne ba presenter naffe tutandika okwerwanako gwe lwaki toli international ani yagamba nti presenter talina kuba international nze njagala wano kasaba mmanya anti kati n'abayimbi mbaleke babeere wano tembateeka kweyo pressure kiri 50-50 industry okukula it is a collective effort Bebe Cool tagenda kuyimba atagenda abeere presenter abeere blogger nedda tulina okubanga tulinayo ko naffe ba blogger ab'amaanyi e London nga basatu nkufuna nga tumanyi nti Bebe Cool bw'aba atadde album n'agenda mu London bonna ne bamuwa interview at least agenda vayo nga abantu mutwalo mulamba bategedde nti Bebe Cool yazzeeko mu London naye agenda va wano agende e London ng'era alina kwegayirira ba Nigeria kati mu Nigeria akuyiseewo okusinga Davido gw'olaba kikusoboka kiba kizibu it doesn't make sense kati njagala ntambi you also work hard Kasirye gundi Jacob Mutuze you also work hard oberenga analyst gwokola omukolera kwe mu TV so that buli lwoyogera naawe oteekayoko erinnya lyaffe you see when we talking about Africa Uganda is a little puzzle biki Nengo togenda kakabayimbi kubeera international nga naawe oliroko ani yagamba mbu blogger talina kuba international ambu yesi wa amaanyi nnyo nga muyimbi buli omu wa amaanyi okusinzira mu kitiiki buli omu wa amaanyi ffenna tulina President Museveni nga wa amaanyi waliwo ogenda nga tebamumanyi ne Kagame wa amaanyi ekituufu ate ojja kuŋŋamba mbu abo bali balejendale baluddewo waliwo ono eyazze president omupa bamuyita Troy yani nga wa amaanyi mu bbanga ttono sakita yonna osobola okubeera ow'amaanyi naye okikoze otya that's the strategy ye president ayagala afune sente ze agenda azimbe ennyumba yeesirikire ye ajja pininga omuyimbi mbu lwaki toli international nga naye nyene tali Kenza alina interview yakola n'agamba otuuka mu basajja baaka stage n'otunuulira ng'okuva ku presenter emusa kuyita ku stage DJ agenda ozanya music wo nga bonna ba Nigeria nga mu Uganda baaka stage muliyo nga babiri it is supposed to be an effort combined together fenna nga kitole mu live ya Bebe Cool Musoga nga nkuta alina ekigambo kye yakoonyeeko okikoonyeeko wano katono ngoba example z'ebweru naye katukize ddala wano e Uganda ki ekyabalemesa okubeera nga mukola nga mushuutinga Eddie Kenzo mu campaign mu ttiimu ya Bebe Cool teri muntu yagaana shootinga Eddie Kenzo yewe yayogera anti yewe banamwe ba Bebe Cool baganya okundi kodinga twali mu recordinga ne page genda ku page yange okebere teka mu Eddie Kenzo on Kagamero TV teka mu Eddie Kenzo on Jobless Billionaire teka mu Eddie Kenzo on tewanda bakonga nkola interview ne Eddie Kenzo ne Honorable Fiona Nyamutondo nagira bagere kuba ffe twagenda kukwata aba politician kyo kyabaawo just by default Bebe Kenzo yafuna obutakkaanya ne Rasta ndowooza abaana abamu ne bagamba waayi katusooke tumwesonyiwe kuba ate oli ye boosi waffe katusooke tukole ki tumwesonyiwe naye nga teri muntu Bebe Cool teyagambako muntu yenna mbu tukwata ki kiri kibeera nakyo kibeera nakyo kibeera by default nkufuna Kenzo akimanyi ffenna tuli bakyali be tukwatagana nakyo ekyo nkidda namu era nakyogera ne wafaluuku tewali nsonga lwaki tuba tetulina mukola ki mukwata naye ate bwaba kati naddala ogamba nti Bebe Cool ajjako microphone nga musajja wattu ali Kampala
ko Bebekulu yabegeddeko ne mu live ali Kampala bw'omanyi stress Bebekulu gye yayita mufu okubeera eyo wali baddeyo beebuuza nti lwaki ffe tetunasasula kati mukyabanje kitegeeza saawa zino naye ali ku pressure y'okugamba nakozesa abaana bange balina osasulwa naye tebanakusasula ne mu live gyo yakyogeddeko nti abaana bange n'abayimbi tebannakola ki tebannasasula naye bajja sasula nogolooza lwaki abalala tebasasula basasula so ebintu ebimu ne kati ffe abo bakulu baffe ebintu ebimu obitunulako bo bennyini ne beerwanira entalo zaabwe era ne Bebe yakyogedde nti alina buzibu na Eddie bajja bimala bali mu industry yemu bijja kuggwa tekigaana kuggwa yasunsudde federation ninga alasta oba woti bw'okikoze ate munaife tunaakola ki bijja kuggwa byonna yatunnyonnyodde ejja etya ebeerawo etya at first bonna era cream de la cream baaliyo kituufu ekyo so naye interest zikyuka omumu yagenda avaayo interest wezikyuka ng'oli agenda olaba direction gye mulimu tajagala biki copyright eyo tunaagifuna mukama ejja kujja tusabe Mukama Katonda kuliko mu Valentine nga tumaliriza mu Valentine twavuddeyo bannaye mukulikeyo mu Valentine banaye abayimbi babadde wano Debeni Melody Bruce Melody Olakira babadde wano bangi mu Valentine mukulikeyo nabo twavuddeyo naye abantu bakompaininga ddala abawala boyfriend wange yaganya okumpa akamubi anti kati boyfriend wange yaganya okumpa abakazi balina competition abakazi balina problem emu mu bulamu balina competition ey'ekisiru etya era omuwale omuvubuka omuvubuka naddala omuvubuka ali mu myaka gyaffe eginoonya ssente nkufuna bw'oneeteka ku pressure y'omukazi ojja kugwa eddalu anti omukazi munne ne waba amusinga njala zino kimunyiiza njala bwala nti alina enjala bazisize bulungi kimunyiiza kati olunaku lwa Valentine's Day lwatandika ng'oweerezaayo munno ka message I love you on this day I cherish you on this day ebyo kati nekijja nekiyingiramu celebrity life showbiz omuntu abaako kaatona kati nekijja nekiyingiramu TikTok kati TikTok ereeta information eya buli muntu nze bampadde kino bampadde kino kati abawala oba abakyala balina omutima omunafu bw'alaba banne nga bafunyeyo nga tafunye it is an explanation ye gyali nti bawe takola ki tamwagala oba boyfriend we takola ki tamwagala naye nga bw'obuuza abasajja omu ku omu nti jjo ku Valentine's Day gwe wafunyeyo ki kijja kugamba nti tebalina kye baabawadde naye nga bali okay tebabirinako abasajja fa balina owa gwe noonya 90% abasajja tebalina kye bafunye ku Valentine's Day naye akaswiti ak'ekikumi naye bali okay nakati bali ku mirimu beekolera tebabirinako naye omukazi ataafunye kintu kyonna ku Valentine's Day saawa zino akyanyiigidde boyfriend we akyanyiigidde taata w'abaana be naye ng'abadde amulabirira omwaka mulambo okuva emabega kati ekyo kye bayita omukuba omusajja Bebekulu yakiyimba nti ntunulira omulenzi eyita omusajja olw'okuba oyambadde empale obulamu butupimira ku bizibu nga tonnabiraba tomanya buzibu kati ekyo kye bayita omusajja nti society erina engeri ffe gye yatuflaminga nga ffe tulina kubeeraawo nga tukozesebwa bukozesebwa oba tufuna omuntu ne tumulowooleza bingi bye tulina omumufunamu ekyo kyonna kiddayo ku kintu kimu abawala babeera ne expectations nnyingi n'obujja mugundi bamuwadde nange nina okugenda n'obuteepimira nti omukyala olunaku olwa Valentine's Day oba oyagala bingi naye olina opima mu bbaawo ayimiridde atya gw'oyagalamu ebyo ebingi bbaawo gw'oyagalamu ebyo ebingi ayimiridde atya bbaawo gw'oteeka ku pressure ayimiridde atya kivula ngambye abavubuka abali mu myaka gyaffe abanoonya ssente temwetugirangamu ebyo ebintu eby'ekisiru kuba olwo olunaku lwokka omukazi akulekawo naye ebyo nga byonna obikoze mu ddakiika emu oba anyiiga oba akola kifo kasinga ku bulamu bwo bw'aba alaba nga oli musajja alowooza ebigenda obbagattako ajja sigala naawe bw'aba awulira nga switi wa Valentine's Day asinga muleke agende gye bamumuwa
agende agende nze ne waba wange ebyaddala wadde mbogenda nti yagenze musasobodde muwa kirabo kya Valentine's Day esebo agende musajja ali mu kulowooza bintu bigatta ku future mutima nga gwakaluba nedda Masembe obulamu bw'ensi tukola ensobi egi era nemanza okukola nagimanyirawo buteepimina na butamanya gye tuva kyena kunyonyodde era wali eri kituufu buteepimina tumanya na kujja ng'olwokuba kyaliiwo akuta akakadde n'akatonera omukazi ku Valentine's Day mbugwe naawe weeteke ku pressure nti naawe woolina nange nina omuwa naye nga akakadde ako k'osigazzaamu ke kalina okutambuza emyezi 2 mu maaso oli eyamuwadde akakadde tomanyi oba akakolera mu lunaku lumu nkufuna teweeteka ku pressure kuba omukazi ne wonaamukakasaaki waba tagenda beera naawe tagenda beera naawe era abajja kukuta agende mubeeraawo weeteke ku pressure busimanyi girlfriend wange simanyi boyfriend wange simanyi ayagala obeera naawe abeere naawe atayagala agende bamuwe bamutonere mamotoka gy'ayagala otyo mukama bwaba yasalawo nti yeewuwo bwe kiba kyagaana era kijja kugaana amiina mbaagala nnyo njagala okutwala omukisa guno okutegeeza sina gwe neetondera bagende bansibe ntwala omukisa guno okutegeeza abatulaba ku media wa muganda wange Masembe kineesimbyewo e Makerere ku bwa guild president ow'Ekyenda-2 saba ba student mwenna abali e Makerere ndi student munnammwe era awo ku siizi bamanyi ndi ku siizi awo nkwasaganya emisomo under education nzize ku bwa guild president basaba muneesige munnonde mashallah tugende maaso twale ekintu mu maaso inshallah ndi musajja akwataganika naye era kakiripu kano nja kusaba kantemeremu tukwongera abantu bakatambuze munnonde bampita Talugenda Alex naye nga aganoonya ssente mugamanyi Musoga Eclipse ndi musajja munnamawulire ate era ndi musajja content creator ndi YouTuber so basaba munnonde akaseera ako kanaba katuuse balonda ddi tugenda londa ndowooza 1 month from now campaign zatandise campaign tugenda launchinga campaign soon launchinga ddi nizo launchinga nga mu week 2 okuva kati onatuyita week 2 okuva kati abakantu mwena mwetibwa tugenda ba muna manzani abakantu naye abakantu mwenna muyitibwa inshallah anasobola abayimbi wano ngenda okulabira abayimbi baki bakyali bange omanyi babanyumiza nga bunyumiza ate obayitidde wano bakubidde essimu nakyo kimatalinga si kubakubira ssimu face to face ye bebe kulu twabadde mu njola mazere ivu ne mugamba nti campaign ngenda launchinga deyaso ko ye mashallah ate kati ate boyinza okumpita so abayimbi bonna ogenda kutuukira maaso ku maaso babulonga abamaanyi mu ggwanga Uganda kati nga Jobless Billionaire gyali Jobless yangambye nga sinnaba kwogera kaadi gye ndiko tagenda kumbwe yawagira ebintu ebi ekisoka Piero UNRM nangamba bwe mba siri ku ebyo ebibiina ebibi tagenda ku campaigningira tagenda kunjogerako wantu wonna abo bantu betuba nabo mugambe ensonga ziri gye ziri wabwe ensonga zasinga okwagala mugambe abo ate Jobless n'amala ayingira Makerere afa